sika nkubulide ngenda lumba mnaye kati omanyize teri ansasula kanjogera amazima okumanga obwamalaya obuli buli wamu kati tutunulireko ku industry gyomanyi obulungi music industry abayimbi abakyalo obalaba bayimbira sente meka ku stage milioni emu bbiri satu nya bavuga amamotoka ga sente meka abamu bazimbye n'amakalina gali eri waggulu sente bazijja mwenda cement mubivulu ebivulu ebiriwo omuyimbi agenda ku kivulu ng'agenze no n'obukadde bubiri n'atambula ne babawunsa bana n'atambula amafuta na ata yazayambadde nga za bbeeyi makeup wa bbeeyi atambule ne ba makeup artist nga awowoka akakadde agenda kakwonoono b'emitwalo kinaana sikakaddeko bukadde nga bubiri agise meka kati gwe kankubuulire woba oyagala omumanya mbu okwetunda kwatuuka dda kulina international tekukyali kuno kwe mumanyi okwetunda abaana mu industry omwo beetundira ddala ssente bukadde ataano bukadde abiri bukadde kikumi nga beetunda obukadde kikumi ng'ani agula abasajja abawan mpa informationmbadde sigirina yeyingi obukadde abiri mbadde osobola okugulizaddagoloza lwaki nayimba nange mpanika bbango bina ebintu byakubala oyagala naawe oyimbanaawe obeere visible nze nina abaana bemmanyi lwakuba ebintu byabayimbi abo biri international nina abaana abo bemmanyi abayimbi nga balina ne bapimpu bapimpu obamanyi pimpu ababuloka nga ye adiringa bizinesi ye yakwetunda nga omuyimbi omusajja agenda kujja ategere mbu oyo omuyimbi muzibu nnyo oluusi nga n'omuyimbi mufumbo ajja agambe nina emitwa nina miliyoni ataano njagala lya omuyimbi gundi ne gundi buloka ngaalyako obwo naye nkwini masolo madde njagala ekintu tuleme kiddusa nnyo kisigale wano miliyoni ataano kulya buli muntu omu baati tokisudiiza nnyo kugambye ne bapurezenta naye kasiku naye bino ebintu obimanyi webuzaabuza omulaba atava kanyonyi luli ali eri kati atalaba bino ebintu bya ati gwoba oyagala okwetunda ku kunyumire funa bbaawo omulaga ensi omuteekaawo omulaga ensi mwekubye ngaobufoto mwekubye ki kuba kati guno omuleme n'abasajja baagala ssente ye aba kimanyi wetunda nayeyoba wamuwa akamotoka ke ye abakimanyi omusajja nakkiriza kasiku naawe obadde ki ngomuwa obadde ki my god so obadde ki omusajja akkiriza n'akwata ssente za mukyala we ng'akimanyi mukyala we yeetunda ate oluusi basobola ne tiketi ozikwata ne balinnya babiri nogwenemuga boyfriend ne girlfriend baagenze boyfriend n'amuleka mu luumu omuwala n'agenda ne yeeryamu n'anona obukadde bwabiri abaana kati bakiddiza ddala ku nnyonyi ziitairani tu dubai tubiki toziwulire ezo gwe kati kutandika okuyisaamu eriisa abo abatava ku bunyonyi abo olabe ekiri ekiba kibatutte kati ate abamu bagenda ku show nga bapresenta oba bapromota amuyise ku show ebweru naye nga ku show waliyo n'ebirala ebikutukirayo ekyo nakiwulirako nalaba gundi yaviira ddala mu budde n'atabuka kalo nantongo lwagenda esouth mbw ate eyali amulese mulala ate eyateekamu mulala ate batuka olina ssula eno wange n'abagamba eyo si yejja okuba emmanya y'enkoko bannange si kyekyatulese twazze kuyimba oli agenda ku sho naye nga ku sho waliyo abagagga be bagenda osisinkana ngaabo babiri nemuna abaana mwebali bwe aba bayimbi kati omuyimbi upcoming buloka nga upcoming buba obukadde obwo era mwemuba muli eyo nga muyimba nga temulimanyi abayimbi abo boolaba nze ne wa miliyoni ekikumi mumanyi nga ye ali ku kikumi ate batambulireyo mu sudaani mukiimu obadde ki okwetunda kwatuuka wala music temutulimba kasuku stage temuli ssente abaana bateekamu nnyo just ako kabadimba okuba erinnya gweolutukuba erinnya bwoti ng'oyingira mu business international ate obaana abasajja baziyingira andi obwamalaya mubutaddeko ffe bakazi n'abazimbi abasajja mwebali waliyo n'abayimbi balina babuloka
Ngomuyimbi omusajja yeetonda. Bannange. Music mulimu sente. Yogera amazima mulimu sente. Just ya go kampani. Mulimu sente zinda bakola. Omuntu nobera ne shemu nga ya milioni tano. Ugenda uwezi kaboti weekend ngokubye shonga munana. Ako kabaidha wako just eyo eyo just platform ekutusa kukwetu ndo kwe bay. Gubu ateka te baina kasako lika stai ya kulaga bawe. Obato jamu nono zeno mawega wakati nyo joga mwemchala mfumbo. Zeni nana hava fumbo vema nyinga omu omwala ya representa omlalanga muyimbi. Na ingo omwala tava kukanyonyi mubisa jelikule ye South Africa. Gawa genze kutembe, kutembe. Ya nae gawa fumbo. Guno mlemba wana wagu maka. Sika yo muwe sende. Na manya mchala wanga genze.